emulukunya ku mulamuzi ensonga zitwala wa buyo kale ko mufere mufere kwe tuwakanye tuwakanye ne tumugamba tukusaba otuleke tukutegeze tukoina buyinza era ensonga zino zikolwe nga bwe zirina okukolebwa n'agaana n'agamba ayagala okutuusa eri mu mwezi gwa November lwe tuliddamu okulabika mu maaso ge tumugambe nti atuleke tumugere ensonga lwaki tasaanye kulya musango obudde buleme kwonooneka eyagaani na bwe kityo tugenze kati twogere n'abantu baffe tusalewo kiki ekiddako nga be bamaze okufuwako kiki bye baagala tukola tumutegeezezza bwe tuli bwe tukyali bamativu n'ekyo kyakoze ne tufuluma. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.